Wolo gavema wolo, oto kalira to galia, wali lugendo lwa nyanja, mkazi nakatanzo wa mweza, wali lugendo lwa nyanja, mama nakatanzo wa mweza, yazira kuingira meni, wolo nakuza na mweza, zeba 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 fitu gende, zemi sana tunaja wa, kamba valine, mkamba tele na mazima, wali kuingira meni, yonkuka na yonka, nomusa wa mzungo we meni, wolo nakubuza na mweza, Nakatanza bannange abale bafa balonja badeta TV mbaniriza na tenyo ku program ya Fene Nganzi nyumiru oluganda ngabuli jo tugobye bumale tugobye tutabyenga malole munnange no kwanjulya program eno simu ala yemuzi kuwa mugema Professor Sempeke John ngabuli jo ojikwanjulira era nga nkwegayirira nti bandi beramu jirabe kubanga yamwe yamwe yafe oluganda lwafe tulunyweze mwebale abakoze emirimu wiki gye tukubye amabega mwebalire ddala nate tugende maaso neno nga bulijjo era tukole kubanga ataakole n'okulya taalyenga kati mbeegayiridde bannange pulogulaamu eno yammwe yaffe ya bonna bw'obaako ne kyoyagala okuŋŋamba okubuuza ky'otategedde n'okuddiramu ng'oyagadde pulogulaamu gikuddiremu gwenkubiraku 0750880238 awo tujja kubanga tuli butoola malusu na ddookooli bannange nno wali omusajja yasanga engo ataavudde ku ekyo ebyembi nga binajja otuya na nkya bajjajja be bambiwulira bombi bamufaako byajja bwe biti gy'ogenyi omunnange nga bwete bawammwe twamala ennaku ntono okubugenyi nga tuddako waffe nze nasanyuka nnyo okudda kuba saayagalanga kumala bbanga ddene nga siri wali jjajjange tezikya bbiri jjajja yatulabirako eri ng'akuba kaluulu ng'ajja atulamusa nga yeziribanga ng'atukulisa ekkubo taludde yeekerebenze yeejaze akikiitanye akatayo okusala oluggya ng'emmere yayidde dda ng'asoosootola lulatta lwaffe nga tumiringusa munnange nno nga tuyisa kulikaalanga lwali luvuutu lwa ddigobe nga kuliko n'emikalo gy'embogo egirungiddwamu ennyaga wetwamala okulya ebinonogo n'ebikyepere byaffe etunaaba mu ngalo tuba tunaaba jjajjange akusumagize ekamwewutula mu mutwe nga ffenna tuseka kazzi nga kyekyebikiro mu ttumbi ly'ekiro ekyo olunaku olwaddirira ng'olumbe lumugwera kiyiifuyiifu emmambi okugenda okusala nga yaaye woowe woowe nfa yameze ku mumwa amazzi bakafukirira tetwaviira ddala okwo nga lutaba obudde okugenda okukya ng'apookya bupoosi ennaku ssatu nnamba nga taasulewo taasiibewo yaaliwo era tusulira ddala ku bunaakya ddi waba wayiseewo ennaku ttaano bukya tezikya bbiri alwala n'ampita n'aŋŋamba nti newakubadde ondaba munnange nga neekankamuddemu bwe nti era sijja kuwona kunulayo kyafa kirina kiyiya emitwetwe mu kigugu n'ajjamu akati n'akankwasa n'aŋŋamba bino kano munnange okakuumanga bulungi bulungi era okakuume butiribiri buli lw'onoobanga olabye ng'oli mu buzibu ng'okakoonako obeera nga muzira obanga musaasize era obanga mwesigwa
osonyiwanga abakukoze obubi n'abakuwalana. Olijjo tekwako bingi by'otokoze era bulijjo bali kwogerako bingi ebyanjwanjwa naye tobifangako kasita obanga tobikoze. Weewalanga nnyo eŋŋombo n'eŋŋambo ebitamiiza n'emikwano emibi. Owulirizanga okubuulira kwa buli muntu era n'okulabulwa naye byonna osookanga kubyerowoolezaako nga tonnabitwala. Tonyoomanga bantu naye ekisinga byonna obeeranga mugumiikiriza era atakyukakyuka mu bulungi ne mu bubi. Yankwata ku bigabega byombi n'antunuulira enkaliriza mu maaso ng'amaziga bwe gamukulukutirako kifuba n'ayongerako na bino nti emikisa gya bajjajjaabo gikugendereko. Obe muntu mulamu owese omusaayi gwe ekitiibwa era ogundegunde nnyo era n'emikisa ngambye yabajjajjaabo kikugenderengako. N'asiibula nga yennyamidde nti weeraba taata awo ne nteeka akati mu ndyanga yange ne nvaawo ng'emmeeme yange nebbise. Enkeera yasiiba ataawa nga bakuumako kikuba mukono mu kiro ekyo mu kawooza masiga yandalamira akamalirizo n'asiibula ensi eno enyiike n'enkwata nnyo era n'ekiwubalo ky'okubeera n'ekyobeera nebiba bya kitalo emmere ne njijjako omulaka era oluusi nagendanga ku butoolo ndabe gabejja wange weyagalamira. Okweraliikirira ne kunzongotosa nnyo nga wayise ebiro nali ŋŋenda neerabira ennaku zange olumba olwekibwatukira gye lwava gwe naawe nange empaawo yamanya ne lugwira jjajjange empago ye naafa kikutuko nensigalira kwemagaza. Naye ekyomukisa olwo nali mulenzi nga mpereddemu ddala ekirevu era ekivu mukulu wa kitanga antwala. Olunaku kitanga ayitibwa Kijjo lwe yajjirako ndujjukira bulungi nga lulinga olwaliwo jjo. Omanyi waali wakayita eddaza limu bukya twabya lumbe lwa jjajjange empago tuba tuli ku kyemisana Kijjo n'atuuka. Kijjo yali mulangaatira gwa musajja atudde yanywa amazzi omutwe gwe gwali gwa kisoga enviiri ze zaali zaakawembawemba amaaso ge gaali manene matwakaavu okiwanga nga gamwesimbyemu bwesimbi ate bwe yatunulanga ng'amulungula mamulungule. Ennyindo ye yali ŋŋanda emabega we nga wannaka kudiri amatu ge nga mabangalavu emimwa gye gyali minene amannyo ge nga gambazzi ensingo ye yali nguggubivu engalo ze n'ebigere byali byambidde ate ekyenkyo nga kyampumi. Yatambulanga aziinuuka era ng'abaligamu ate yayogeranga asabuliza. Yatuuka asaabaanye enfuufu ng'ebigere bimukapye era nga bigubaasiridde ddala. Bwe yatuuka awaka n'agaana okwanirizibwa wabula ng'amaze okulya awo n'ago wali ku kikugu ekikowukowu. Bwe yamala okuvumba eddigobe n'okwekatankira amazzi ne yeebakamu. Bwe yazuukuka n'ategeeza nga bwanzirukidde antwale ewaabwe. Newakubadde yannyonnyolwa nga jjajja bwe yannaamidde obutava mu maka ago ebyamunnyonnyolwa byonna byamuyita ku nviiri n'ankwata omukono n'agutulugunya nnyo bwe yakuta n'ambuuza nti omulenzi naawe oyatayagala kugenda nange. Bwe nnali munnyonnyola ku bintu bya jjajjange byandekera nga bwe sandyagadde kubireka n'abimizisa nti sirika ebyo tobiddamu era sibiwuliza olowooza ewaffe teri bintu. Olidda ng'omaze okulaba ewaffe ne baganda bo ne bannyoko yandagira neetegeke ng'enkya bwe twali tujja okugenda naye nasula nseebase nga ndowooza kyemba nkola naye nga tekirabika. Obudde bwe bwakya n'andagira okwetikka omugugu gwe. Bwe namala okusiibula abamanyi nambikika eggugu. Mu maka omwo mwe nakulira okufuuka omulenzi ne nvamu bwe ntyo nga nnyolwa. Olugendo lwali luwanvu nnyo era nze katalu nsuule ŋŋanzi twatambula ennaku ttaano ne tulyoka tutuuka ewuwe ku kyalo ekiyitibwa Tabukutira. Ensi gye twayitamu yali ya malungu nkoola n'ensenyi era ng'erimu ebirabira eby'olumaggamagga. Nagenda n'effumu n'olunyago ebyengera jjajjange empago bye yampa ng'ogasseeko amuggo gwange bwe twazirunda ogwali ogwa kitange n'ensawo y'eddiba yakayaayu eyali eyammange omwali akati jjajjange tezikya bbiri keyampa. Twatuuka tufumye nze nga n'amaaso gantalaze
baatulengerera ke eri emizina negitta ne bajja ne batu ne bawembejja nnanyinimu nange ne batikkulako omugugu tebatuggwera tuti mu nnyumba enkuba bikokyo yalimu n'amayinja neetonnya sinzigo kitango ono kijjo yali musajja sirya mpooli ddala segaali bifeekera yalina abakazi 30 abaana ab'obulenzi bennabalako 10 ab'obuwala 30 n'abaddu n'abazaana nfaafa naye nze nakyewuunya nnyo okulaba bwe yaleka awo abaana abangi bati awaka n'abaddu ye n'amala asiyaguka obw'omu okunzirukira kitango ono yanjagala nnyo n'ambiyita bya kitalo newakubadde nga baali balimbwa nango ne muganda wange kitange yennyini bwe yafiira okunjagala okwo ne kuleetera abakazi abaalina abaana ab'obulenzi ku lujja okunkyawa era n'abaana ab'obulenzi bennyini ne bannyinaabwe ne bankyawa mpozzi baalowooza nti oba nnyinza okubatwalako obusika kyokka waaliwo omukazi omu nassaza eyalina omwana omu ow'obuwala k'omunaku munno newakubadde nga ye omuwala yampitanga zinunula erinnya nange eryansanyusa ne ndikozesa kutuukira ddala mu bukadde bwange nze mu kusooka nayitibwanga muyeeye nga wayiseba amazooba amabale ne batandika okunkijjanya n'okunsojjasojja ku luwonzi ne mmanyira ddala ng'obulwa eminene n'endooliito bize bwe bonna omukazi kaddulubaale yankyawa okunsibuusa n'ennyindo olumu nalinnya omwana we akagere mu butanwa omwana n'akaaba n'alaakiira nnyo tiwunaakubye omukazi ono n'ajja nvuma n'anziguliza leero nkugambye nandekera ku muzigumu buli kyeyasobanga awaka ng'akiteeka ku nze nti laba omwana wa nnyinimu bitigi bina omuganzi bw'atiribuusa byakozi ng'atibula eri ebyo bwe nabanga ngaamwanukula n'ambwatukira nti olaba nendalagayo omwana bwe ndaba mukama omwami ono alimu kasiiku mu mutwe bwe nasirikanga nti olulabe oluwuguwugu olutoolitoolo oluzirubongo bw'olugamba lumunyala bumunyazi luti bwe natuulanga ku nsubi nga yandabye dda nga ndabye nti likitawe liri kugenda kuba liggulu limpemempeme nze ndulabye temugenda kuba muntu bwe natuulanga ku ddiba ng'ali nkwakkulako nti mpeene eddiba lyange munatajjanga munamaliba bwe twabanga tulya nga nnyinimu taliiwo omukazi oyo ng'atandika okunvuma nti so olulenzi ng'ettooke lulisontera bulala lulimira bugobo ye bannange lugidde lulye ng'ekinyeenya nga lukyali lutyo bwe lulikula mukazi waalwo erulimulyamu amaaso waakwesiba bbiri oyo nno olwo bonna nga batulika kunsekerera ng'omu ankimba omundi nga nziimu omu nga nkimba omundi nga nziimuula ng'omulala ŋŋoola n'ensiiba nga ntyo nga nsitamye nkongobadde ku maggwa ate nesulanganga kukonadde ku lukato ne nzijulirira gye navanga nayo si kisirabayo omukazi kaddulubaale oyo yali nalukalala enkeretanyikasalabe kya atagwa ku bijjulo sikulimba yali wakabagizo ddala mpappe ya mukazi olw'okunondanga buli wenatuulanga nalwedda n'ensala gakugendanga n'omulenzi mikolo ku ttale okulunda mu bukulu twali tutemera kumpi kumu ye nga muddu awaka mu nnaku ze nasooka okugenda naye okulunda yanga nnyo olw'obutono nga mpita lugoojanye nsonjogo nga gyaba enjejeebe era n'amannya amalala bwe gatyo naye lwali lumu ne musoonookeza ne mukuba ekikonde ku luba ekyamukuba ekigwa ekinene wansi n'alwerawo ddala teyaddayo kunkinako yadde okunkiinako n'atandika okunjagala okuva olwo ne twagalanira ddala nnyo omukwano ogwo gwatuwanguza ebizibu bingi ebyatwolekeranga mu bulamu bwaffe mu nnaku ezaddirira anti omanyi nga bwe guva mu ngabo olwali olwo omusajja n'ajja okulaba kitange ne munyumiza ebintu bingi ebyansanyusa yali musajja njasa biggu nno ate eryantama bwe yasekanga ng'atyetyemuka nnyindo yankolera ate nga bw'asirika azimbanga obudde nalaba amaze okunyumya ne mmusaba ŋŋende naye ndabe ku byeyo nakkiriza kaddulubaale n'alinnya mu kyoto n'akubira ddala enkanda wansi tomutwala ye nno ali kugasa ki oyo asuulumba obusuulumbi talina kyamagezi kyakola wabula mubuulire kukuba embeyo kuulo n'okumottola agagambo ndowooza nga nditutte wakajatta oyo nno yali mutabani we k'omusajja nti nze oli eyasoose gwe njagala okutwala ko kaddulubaale nti nedda neyeetema engalike n'alejjana nga ye omusajja akonye obutola yamubuukako bukumbu
kitango ne wakubadde nga yali amaze okunzikiriza bwe yalaba mukazi wange aswakidde neyekyusiza mu kitenge embazi naŋŋaana okugenda ekkubo ery'okugenda naye erisuulirwamu emisanvu tujja anti okuwonerawo tuna okufa emmimbiri waba wayiseewo ennaku ntono ennaku nga ttaano ng'omusajja amaze okugenda mikolo nange bwe twadda okulunda twasanga nga batuterekedde akamere kanyiikuuli kati ng'enva zange bazitadde mu kibya okwali olunyafa n'obukokoliko mba nsitula nti ekibyampuute ku nva nga sinnatandika kukoza omuntu nambudungulira amazzi mu mutwe olw'okwekanga ennyo ekibya ne kinsumattuka ne kigwa enva ne ziyiika bwe nakyuka ndaba njiiridde amazzi nga kuka omunaku ayimiridde awansekerera nabuuza ekyannanza okunjiira amazzi n'anneetondera nti bambi sigenderedde baaba newe nasituka neekunkumule amazzi n'aŋŋamba mukama nti temulya nva ezo kubanga era nemikolo yali tannatandika kulya ng'akyatangaliridde olw'ebyo ebibaddewo mu kaseera ako embwa ya nnyinimu nejja neekomba enva ezaali ziyise naye obudde okugenda okukya nga nkalu yaluli okwo kwe twategeerera nga babadde batulungidde kalyokawulire obulamu bwaffe bwawonera watono omuwala oyo k'omunaku okumanya nga yali mwegendereza nnyo mu mpisa era nga si wannimi yagaanira ddala okutubbirako ku muntu oyo eyali ayagala okutumiza omukka omusu n'akoma ku kigambo kimu kyokka nti kasita mwawonye okufa okuva olwo netusala amagezi okuva mu kifo ekyo kubanga twamanyira ddala nti singa tubeera mu maka ago obulamu bwaffe twali tujja kubutwaliranga mu ngalo tetwalwa ne tubbira kukomunaku ku kirowoozo kyaffe naye n'akituusa ku munnassaza ye n'atasiima kirowoozo ekyo kubanga yatyanga tugenda kwolekana n'obuzibu bungi mu kkubo kwe kutuyita n'atubuuza nnyo kye tuva twagala okugenda era ne gye tugenda ffe ne tumunyonnyola nti olw'okukyayibwa okungi okutuusiza ne kukuweebwa emmimbiri ate nga bulijjo kitange atatera kubaawo twali tumalidde okugenda mu nsi y'ebulyambwa gye nawulira omusajja annyaako nassaza n'akomba kwerima nti nedda siraba kye batwala baana bange kale munaagenda munnamweko omunaku anaasigala ku bwani ekyo nno nze kyanfumitira ddala mu mmeeme kubanga nali mumanyidde era nga mweyabiza nnyo mu byonna ate n'atusuulayo nakano nti kale mikolo wuuyo muddu mufune bufunyi tebali bagwa mu bufu ne babawondera bamala babasanga ne babazza ye tebagenda kumutta busi nze nali neefukulula era nga nseka amajeemulukufu nti kale tetugenda mikolo ye n'agugubira mu nteesa yaffe eyasooka nga tumaze okugaayagaaya mu nsonga zaffe ffenna wamu abana nzikirizibwa nti tusaana tuve mu maka ago nga kabi tekanna tutuukako olunaku nitululonda omwezi guliba ogw'eggabogabo ate nga nnyinimu taliiwo musajja wattu bajjajjabe baamufaako ati wuuyo oli amukimye kitaawe amukimye gyamututte nayo teri birungi biri awo bamusojje ku luwonzi bamujjukiza jjajjawe yafa bakadde bombi bafu ate kitaawe naye amututte naye ye tamuliisiza kakanja ne bamama betusanga awaka ne babeera nga beebo bennyini abatuliisa akakanja abatusojja ku luwonzi kyokoze nno kyotokoze nti atakiddamu naye bannange neebaza abo bannange bakadde baffe bamama baffe ababeera mu bakitaffe ne batatuyisa bubi nammwe nno bannange leero ekyo bokwesa enkya ojja kubeera nga olina amakaago olifune omukyala asukka mu omu n'olwekyo abaana tobayisa bubi begendereze kubanga bonna omuzaala bazaale kati ono ekyali kimuweesa emmimbiri kiki tena kyakoze waka naye omukazi olw'okuba awulira tamwagala ko ye kamutte owulira katonda nno talya nguzi olaba ate abayita babiri bejjukanya kubanga munnange k'omunaku engeri gye yanaawuuka eri ajja amuyweko erizzi eriyodi amuliyita naawona okutwa ekyo tukyewale nnyo n'olwekyo bagambanga nti gundi oyo munnange mukikkirize oba mukigaane abalogo gye bali n'abassi gye bali mukama yayamba byonna kwate nga tali mukama nokuyitira mwoli yamubundugulira amazzi senga zembuyaga ezikaza engoye.
Kakati no munnange katumule mu katono ate tudde tulabe nga tweyongera maaso n'ekitabo kyaffe zinula omunaku tovaawo tudda.